Masasi neti ya gasi vinyose mkawuka kikasanga tulifanyula batuza kutawukira polisi nga bakaleba wego baiso mobi ya gaibu wakubanti ya lude nga atuntu za bachala nga wasubi wako na ukubi bintu Mulagechi abantu wakunyivu wevaliko uwale ba akuza mikono meno bihiti lipa Abatuuze okutabuka kidide poliisi okwata omuvubuka ono Habib Oimana abadde yeefudde mukoko mukubba abantu kwasa n'okukwata abasika basajja ng'ono abadde abeera ku kyalo Magige. Kitegeregese nti poliisi emaze ebbanga lya myaka esatu ng'enoonya omuvubuka ono nga temukwata ng'ono abadde n'ebyambalo bya Magye saako n'akasale byakweza okutisatisa abantu. Nangema nkube mungalo, nangolo kutio kuhunji, naduke misine, Habibu cheyankola. Mwumakazi na ukana na elu Habibu. Kwe tuwa duke misine, netumule kwa msajia wema vekana, tutuwasa na tutuwasa. Kwe kuona wetu, tukatua kutuwa kuhunji, kutuwa niko, nukatuwa kutuwa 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 Habonyi abusajyo babada abonyabonya kucundu cha fe bakute njera muveyo mugende ku police muwo bujuli zisho kula katunkola kitu musoro muvunano obuki obulungi kikakasiddwa nti Habibu yaliko crime preventer ku police ya Kasangati nagoba olwemize jenjawulo police ya Kasangati ngekulembeddwa mu DPC wayo Robert Kachum yazoza kukakanya batuza abadde batabusenga beye ku police eno kyokka batuza bino bawoze kubigana nga bagala okusoka okumulabako paka kasobanga dale mvubuka aluddenga abazimbye kakayumba twagala tugende tugiye byabadde akozesa ebyambalo bye naye nga sina mutwala njagala kumuleta wano muyimirize ku motoka Depi sa msembe zaali abantu okumalida chikanga biri watu nazibwayo mukadukulu manyo yakinyiza abantu nabadani okutabukira police nga bagaleba muwe amwekolereko bagadde makuba agenja ule Kasanga tiyo kulaga utali umativu tukanga police tebalinze kuyimaliriza netani kwa kuwabunyemi wabo nge bajiwelekereza mainja Yongedde okusajjuka era na poliisi ekutyamu kwavuuka nga wabadde ono akalipagano k'ebidduka Anes Chaze, ne Steven Bulega, bebakusakidde eggulire lino ku Rawkidde TV.